Zanyo kubukedde TV1, enajyo sinzira okutulaba olunaku lwakuna. Ennaku z'omwezi ya 29, tuli mwezi gwa 9, omwaka 2022. Nze Sharifah Namuyomba okutuusaako amawulire agataliko mu ttuntu. Era nga tandise n'ababaka ba Palamenti olunaku olwaleero lwe bagenda okukuba akalulu k'okusalawo ku babaka abagenda okukiikirira Uganda mu Palamenti y'Obuvanjuba bwa Africa. Abeesimbyewo bali 28 kyokka. Kubano betagako abantu mwenda bokka. Buli w'otunula ku Parliament watimbiddwawo ebipande byabo abeesimbyewo era nga waliwo abasazeewo okuleeta abawala nga bambadde t-shirt eziriko ebifaananyi baabo abagenda abeesimbyewo. Waliwo n'ettenti eyatimbiddwa ababaka mwe bagenda okulondera nga Speaker Anita Among olubadde okutuuka asoose kugirambula ng'akulembeddwamu abakulira ebyokwerinda ku Parliament. Tujja kuba tukongera ebisinga waawo abasasi baffe gye bali. Ate bwe tweyongerayo n'amalala ge tulina abatuuze abawangalira musenyi balaajanidde be kikwatako okubayamba ku kazambi atandise okugenda mu bizinensi zaabwe. Bano bagamba nti obudde bonna bandifuna endwadde eziva ku bukyafu nga Ebola. Katubirabe. Ebyalo ebikulu kusina mu kazambi kuliko Kakajjo, Kasato ne Kiganda zooni ng'ekizibu kyavudde ku KCCA eyatandika okukola oluguudo lwa Malinga Road okuzibikira emyala. Ate ne bassaamu obugoma obutono nga buno tebusobola kutwala kazambi era wano kati asaasaanira mu bantu. Abatuuze bagamba nti embeera eno yatandika oluvannyuma lwa KCCA okutandika okukola oluguudo. Kyokka ekibaleetera ku mutima kwe kubanga abakulembeze baabwe embeera eno gye bayitamu tebagimanyiiko olw'ensonga tebajja kubalambulako okuva Kazambi bwe yabalumba. Kitanga nkuba omulanga gavumenti etuyambe egambe ku baana abakulembeze abaalondebwa muno mu byalo muno naddala bakansala kansala olengejje talabikako okuva le baamulonda taddanga kulaba bantu baamulonda tyoba kanaba abantu bange obaki minisita Kabanda kajjanga keno kunoonya bajja kunoonya obululu bo bajja ne babunoonya owulidde era ne babusaba abantu ne babasuubiza okubakolera naye tebalina kyebaali babakoledde naye kitwewoonyesa oluguudo teyonaawakuggwa emidumu gya kazambi gibulookinze ebigoma kalavasi bateekamu omwalo ogwo gwali fomale mita nnya wansi amazzi wegaba nga gasaze wali eri tegasobola kuyingira mu bantu eyo naye kati buli enkuba lwetonya nyingi amazzi gava ku mudumu ogwo ne gasala ekkubo ne gayingira amayumba g'abantu ne geetoola eri wonna. Ne mu kiseera kino ng'eggwanga liri mu kutoolwa ekirwadde ky'Ebola ekyabaluseewo ne mu kisenya abantu batidde nga balowooza nti singa kazambi ono tasayirwa magezi ayinza okubaleetera endwadde omuli ne Ebola. Bubi omufaliso ngwetika firijo omukazi aba agisitudde katubeerewa kairaba obiraba ndowooza kale ogikola kitya kale tweyongera kubanga emirimu gyaffe gifa ebyuma twagala biddukamu kasooli bwafaafa obuwunga bwaffe bufa enkuba buli lwetonya so tubadde tusaba kubira omulanga
ajatimisa kabanda minister meya uhuru bajje balambuleko ku kyalo kino kubanga kwe bawangaalira abantu abali mu kubonabonera ku kyalo be babawa obululu. Mu mbeera eno tunoonyeza ku minisita wa Kampala Hajjat Mesa Kabanda onayise ku lukomo lw'essimu ategeezezza nga wabadde talina kyamanyi ku mbeera ya Kazambi mu kisenyi. Nga bwe nkitegedde ngenda okulaba byenzira nga kati ngenda kusindika aba KCCA bajjeyo balabe kye kizibikidde basobole okizibukula n'okulaba ddala ki ekigenda mu maaso kubanga kiba kireeta obulwadde singa Kazambi abatatambula. Ati baba kolera ku luguudo lw'ovino mu kisenyi bakeera ne bajja okugula amaduuka gaabwe naye ebyembi basiba bayola Kazambi aleme kkulukutira amaduuka gaabwe era batubuulidde nti bakasitoma baabwe ebyokukyama okubagulako baabivaako dda. Togedde kono omwogezi wa KCCA Kasiata Simon ku lukomo lw'essimu naye alina by'atangaziza. Mekitwala sewage ey'emirimu gibeera gya National Water feogwa singa KCCA kwa drainage kana amazzi agakulukuta ag'enkuba n'emyala emirala egifaanana bwetyo. Namale Brenda yakusakidegerere no Club KDTV. Webale nyo Namale Brenda. Ate amalala ge tulina agataliko mutuntu baba tuze kucha kumwalo gw'ekiyaga mu Buikwe basatira oluvannyuma lw'okulumbibwa envubu ezitandise okubasuza nga tebebase. Bano nno bagamba nti bategezako kubakulembeza omuli ne RDC wabula tebanaba kuyambibwa. Abatuuze bategeeza nti kukyanga balumbibwa embeera eno obulamu bwabwe kati buli matiga olwamu ku bikwatibwako ku nsonga eno ez'ebyokwerinda mu disitulikiti y'e Buikwe obutabako kye bakola ng'ate baludde nga beekubira enduulu gye bali. Envubu batumazeeko emirembe. Envubu eyagala kutta bisolo, envubu egoba abantu ssaawa ez'olweggulogulo nga ye mulamu etugulayo ng'obudde bukyali. Emmere egisansaanya mu woga emulya lumonde emukutulakutula weerinnya wonna esaanya obusanya. Naye nfuba etumazeeko emirembe wansi eno ewa koodi yatusisinkana nga ndi mwami Faruku neetugoba nga sigenderera ekiri ewansi kine kyentegedde tusesanze etakaaba ete zoneitamanyage otulula mave kumbe gwalini waggulu ku muguru. Bagamba nti kati boolekedde okulumbibwa enjala niyamuwadde akatebe okutaweera abaana baabwe olw'okuba nti tebakyasobola kwesogga nnyanja kuvuba ng'ate gwe mulimu gwe baali bajjamu ensimbi ezibayimirizaawo. Tulemesezza okukola kuba oli ku makya oli ggulu omwezi we guboneka esiibayo obusiibi terukyasobola kuvuba yadde okugendayo. Olina okulima ofune ekyokulya ofune mukyowereramu abaana naye kwenyini okwebeesaawo naye gwe tulemesezza. Envubu zino kigambibwa nti ze zimu ku bisolo ebibadde biwangaalira mu kibira ekibaliraanyeewo ekigambibwa okuba nga kyatundiddwa olwo bannannyiniwo ne basalawo okusaawa ekibira kino nga tezibadde ziddukirayo okufuna ekyokulya. Twayitako ne chairman 5 atunyonyola abatuuze ku nsonga y'ekibira ebintu byekyali kikuuma naddala ensolo enkambwe mwalimu ensolo enkambwe okugeza nga embizi z'omu nsiko envubu engabi sultan chima. Ebimu ku bituusiddwako obulabe by'ebisolo omuli embuzi, ente, okulya emmere y'abantu ssaako n'okubagobaganya nga bwe bannyonnyola. Kayane nanikanga kayane najja direct paka jengi ku mugule awo jenjimireko daka nga ttaano nga nange mubala jengi ndadukayo nejja boots wansi nekufiira awo nefuna pulanje nanyenye musinde paka waka nejjo lwenyini onaku lwajjo yatudusize misinde netuleka obutimba mu maato nejja kukova akatugoba paka kutale. Bano kati bakubidde bekikwatako omulango okulaba nga badduka zambwa okubataasa ku mbeera eno kuba kirabise ndizidda okutwala bulamu bwabwe. Era ffe tusaba gavumenti etuyambe ku kyenvubu kuba kati enjala efuluma. Solo by'omu nsiko Bashir Anji aliko byalambuludde. Ezimu amawulire gano lusinaffe tugajja mu mwe lwansonga nti abantu abasobeddwa oba abeera mu buzibu bw'ensolonga ezo tebatanguirwa okubuulira abannamawulire tebanatubuulira kati olusi we tugenda okufunira amawulire ago olutuma balifuna ebbanga
era wadde twana tutegeeza asebo tutegeedde kuva kubwe. Nze Mavini Museyeye ku lwa Bukedde TV. Katumulemu katono nnyo tukomawo n'ekitundu kyaffe ekyokubiri tuvaawo.